genda bawa nate ekitundu ekisembayo naku olwaleero mwebale nnyo okuba nti mutaddeko kakati ensiitano y'omumanyi bano betuyina ekyagenda mu maaso wano ku Pal FM bano betuyina olunaku olwaleero era musabye okutuuka wano ku ssaawa 7 nga zinnaba ssaawa 7 benga mutuuse alituha Abdulhafizu okuva ku Bilali tuyina Zimbe Muhammadi owa Madina Kavuma Suleiman okuva ku Hoima Road ne Namatovu Rania mwe muli mu nsike olunaku olwaleero kale nno obudde bubasange nga mwatuuse dda wano nga bulijjo atanga enteekateeka eya Street Quran Competition nayo ezimu ku nteekateeka zaffe ez'omwezi guno omutukuvu gwa Ramadan tutuuka ku bannayu ku basiraamu abali nate eyo ne bagenda maaso n'okuba nti batulaga kye balinawo mu kitabo ekitukuvu ekya Quran kano olunaku olwaleero ziriawo mu kikuubo ku ssaawa 6 zirindaawo mukaaga kitundu ogenda okuba ate ofuna Street Quran Competition abasuubuzi ab'omu kikuubo batunda butunzi by'amaguzi oba ne Quran bagimanyi kale nno olunaku olwaleero tuli awo wansi mu kikuubo ogenda kuwulira abatunda obunzaali abatunda sukaali n'ebirala ng'ate basoma Quran ey'ekitiibwa olunaku olwaleero tuli awo mu kikuubo kale ngenda bawa agasemba naye nagano kansuke enkuwe bino yamaze senior 4 senior mukaaga P7 aba Apple Skills Institute bakuyita geno osome diploma ne certificate mu short course program muri computer repair and maintenance okanika computer ne software journalism and mass communication video editing and film production graphics and web designing okola saboni w'emiti okola tomato sauce yogurt n'ebitabo courses zino za banga tono ofuluma wetandikirawo mulimu ne courses endala weziri omwana kyasoma kyakwatako half basale eri abayizi 10 abanasooka mugende wali ku Old Kampala emabega wa City Oil kunoti 754225 ofuna ba Apple Skills Institute noti 754225 noti 754225 obafune netukwanjulira Parents Hope Nursery and Primary School Mixed and Boarding na muongo machindye bagamba nti ogenda basanga na muongo okulira na Petro City basamisa amagulu 3 oluzungu obusiramu n'ebyemikono omwana ava ku ssomero nga alina kyasobola okuba nti akula akasente katono security n'obuyonjo webiri school van we P7 y'omwaka 2025 bafuna first grades 17 ne bakwejjokeza school fees zisoboka eri buli muzadde twala omwana wo wali ku Parents Hope Nursery Day and Boarding Primary School togenda kwejjusa okwandisa abayizi kugenda mu maaso ebisingawo kubira mwamisozi wa Lusimbi Beka ali ku noti 7 noti 8 noti M mwenda noti 7 noti 8 noti M mwenda noti 7 52 ojja kuba ate ofuna bulungi bannaffe abo era buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Mambo Restaurant bagamba nti genda osibuluke nabo bagamba nti bateekateeka balina gwe mu birowoozo akatogo k'enkoko omuceere fruits weebiri piraawo chips ennyama y'enkoko juice salad zi ku mitwalo 3 oluwombo olw'enkoko nga kuliko akamonda akazungu juice salads gravy n'ekinyiibwa oba ekijanjalo ku mitwalo 3 tusoba chapati empoomu eya Mambo ogenda kuba ogifuna bulungi nnyo ejja kuba ekukolera ku ddaaku kale booking nga bukyali osobola okusibuluka mu budde Mambo Restaurant bali ku Park Enkadde Mall omwaliro ogwokusatu esimu noti 7 noti 4 1834 31 noti 7 noti 4 18 34 obafune bulungi noti 7 5 7 17 noti 8 52 abamambo bagenda kubatu bafuna bulungi kakati tukyali mu mawulire era ne mu ggwanga ku ggwanga awo wetuli gwanga ku ggwanga kano ke kaseerako aka gwanga ku ggwanga tukusagulira amawulire agookya era masu okwetoloola ensi yonna okuva e Pyongyang paka e Moscow mu Russia okuva e Washington DC paka e Beijing mu China okuva e Tehran paka e Kabul mu Afghanistan kati gafune okuva ku ssemazinga ez'enjawulo era tosubwa n'agafa mu nnyaffe Uganda wano mu The Inside Story munda mu bisenge by'amakolero g'entalo. Hajati Nakaita walebu namaya nkubuzizaako Hajati Zainabu Mujuzi nenkubuzaako Professor Dr. Katumba Hussein wali ku lwebu Sabala wabali nnyo kuba nti otaddeko ekulera omuntu wa bulijjo kansala Kigongo Fred Masajja Kibira B wabali nnyo kuba nti mutumbudde abali wali ku Masjid Fatuma e Nakabugo Sentema Road mwabali nnyo kuba nti mutaddeko ekula eri omuntu wa bulijjo now
kankongereyo nkubuulira nga bwengalengera bwengakuwa lukyali lutalo olutalo lwerwo zetubadde tulaba zibadde entalo naye ate luno lutalo lulabika nga lulala kankongere Iran efeesa tutegedde nti Amerika emaze okunoonya waliwo eryato eribadde ligiyisa obubi Abayiraani nti babadde balina eryato eribadde lisinga okubayisa obubi nga liyisa bubi Abamerika. Amerika egamba nti erikubye bagiyise mothership ey'eggwanga lya Iran nti eno ebadde esitukirako drones okuba bases eziwerako mu mawanga ago ag'Abawarabu. Amerika etugambye egikubye bamaze okuba ndi bagikuba US Central Command kati tunaba kutegeera ebidde oba nedda ne batugambye nti bagikubye badde bayisa bubi ku mazzi. Jukira nti olutalo luno nabagambye nti kwe luli ku mazzi kwe luli mu bbanga ne mu bwengula luli awo kakati era ku mazzi. Iran izzeemu n'ekiggumiza kiri kyenkugambye nti bamarines US Marines 160 nti ababadde bakuŋŋaanidde Dubai. Tutegedde nti amagye ga Iran gakozesezza Navy ejja ly'empingu lyerigenze maaso noka nti linonkinze combined drone and missile attack site yaabwe e Dubai babadde ba US Marines babadde bakuŋŋaanye nti eggwanga lya Iran libalengera ne libakuba. US Central Command tena bagenda maaso nakuba nti obooli yawo etubuulira nate ku ekyo ekigenze maaso n'okuba nti kibaddewo tena bakomentinga neyo Iran egamba nti wetukubye wabaddewo 160 babadde bakuŋŋaanye tubakubye 160. Katamole gategeezezza nagano gategeere nti olutalo lwa bbeeyi olugenda maaso n'okuba nti lulwanibwa ekyenkanidde awo. Tutegedde nti mu ssaawa 24 ezasooka Amerika yakozesa $779 million ze costs z'olutalo mu ssaawa 24 lunaku lumu. Amerika yakozesa millioni za $779 kati ennaku tezigenze mu nnya olowooza yakakozesa ssente mmeka. Tutegedde nti lwa bbeeyi ekyenkanidde awo ataddeko paala. Iran egamba nti basobodde okuba system egibayita FP-132 radar eno ebadde erina range ya kilometers 15,000 ebadde kata bagiyita FP-132 radar system ebadde kata ebadde erina obusobozi nti okutrackinga ballistic missiles nga zikyali wala nnyo. Kati Iran egamba nti bagitagetinze ne zi ballistic ne drones basobodde okuba nti bagikubye ya Amerika bagiyita FP-132. Kigambibwa nti radar system eno egula billioni 1.10 eza dola kati ebadde yagireeta Amerika nga yegikozesa bagamba nti bagikubye bagiyita FP-132 radar system esangibwa munda mu ggwanga kata. Abayiraani bagamba nti bagifudde dive ne tutegeera na bino tutegedde bino ataddeko Pale FM ekwerera omuntu wa bulijjo nti CIA ekitongole kya Amerika ekyabambega omukulembeze wa Amerika kyamutegeeza era nti bagenze okuyingira olutalo nga bakimanyi. Bategeeza Amerika Donald Trump nti okutibwa kwa Khamenei tegugenda kumaliriza lutalo mangu. Trump nti bino byonna yabadde abimanyi. Bagenze okulumba Iran nga assessment yakoleddwa eggwanga lya CIA ekitongole ekyabambega bamutegeeza bamugamba nti okugenda tugenda kulumba naye okuttibwa kwa Khamenei supreme leader tekugenda kwanguya lutalo. Bakitegedde. Iran egamba nti yakakuba enfo 5. Israeli egamba nti yakakuba enfo 6 mu Iran. Yo Iran egamba yakakuba 5 across Middle East. Enfo za Israeli neggwanga etibwera Amerika akadde kano kennyini nga tugenda maaso n'okuba nti tubitegeera ataddeko ekkulera omuntu wa bulijjo. Mbeera bwetu bweri njagala okuwa amalala bona agasigaddewo nga tugenda maaso n'okuba nti obaoli awo tumaliriza ey'olunaku olwaleero. Nga tugenda maaso n'okuba nti tumaliriza State Department
yagambye abantu abali mu Middle East bonna America gye bali State Department ya America bagambye nti please depart now. Buli alina wasobola okuyita genda maaso n'okuleka nti ofuluma eggwanga. Buli alina wasobola okufuluma ekitundu ekyeyitibwa Middle East ng'ekkubo weeriri genda maaso n'okuba nti ofuluma. Abungereza yakukima abantu baayo abali e Dubai tutegedde nti egenda kuleeta ennyonyi z'amagye nga ziburekere ku z'abasaabaze basitule abantu baabwe abali munda mu kitundu ekyo eky'e Dubai bagende maaso n'okuba nti obaoliawo babatwala okubataasa nate olutalo. Nga ebigenda maaso n'okuba nti bitambula. Omukulembeze eggwanga erya Isirayiri ye Benjamin Netanyahu amawulire agabadde gatambula nti yattiddwa tegabadde matuufu kubanga akawungeza ak'olunaku oluyise alabiddwako. Netanyahu alabiddwako abadde mu kitundu ekyo ekiyitibwa Yeruzalemi ekyakubiddwa obubi ennyo eggwanga lya Iran olunaku oluyise. Kakati Netanyahu agenzeeyo ekiro ekyakeseza olunaku olwajjo waliwo enfo eziwerako mu Yeruzalemi ezakubiddwa Iran n'azisensebula. Kati Netanyahu asoobyesoobye n'ajja mpolampola wakati mu byokwerinda ebibadde ebiyitirivu ennyo nga batya nti abasajja bayinza omutagetinga. Era tutegedde nti wakati mu kulambula wakubiddwa Isirayiri badde etadde n'ennyonyi z'omutawaana mu bbanga ng'alabiseeko King Bibi Netanyahu kubanga amawulire gabadde gategeezezza nti baatagetinze woofiisi ye ng'abamu bagamba nti ayinza okuba yattiddwa n'avaayo n'agenda alambula okulaga nti akyaliwo komanda. Kyokka security ebadde y'amaanyi nnyo nnyini ddala wakati ng'alambula ekifo awagenze maaso n'okuba nti waakubiddwa ataddeko paafu. Iraani bategeezezza okusinziira ku General Jabari omu ku baduumizi abali mu Dodomera bamuyita General Jabari avuddeyo n'ategeeza nti to date bakalonkinga emizinga 30,000 ze bakafayalinga nti omugatte wabula bagamba nti Abairani babadde bafayalinga first and second generation missiles drones nti ng'omutwalo mulamba ze bakata. Kati okusinziira ku General Jabari agamba nti munaku eziddako basuubidde bagenda kuba bakwata ku mizinga emirala egy'omutawaana egigwa mu generation eyokusatu ne generation eyokuna egyo giba gya mutawaana okusenga giri. Agambye nti mukyalaba first and second generation of missiles ne drone. Kati munaku eziddako Iran nti egenda kuba ekwata ku third and fourth generation of missiles and drone. Ki ekigenda okuddako nze naawe mbeera nga bwetambula ataddeko Pale FM ekweri omuntu wabulijjo Abyasheba wabadde obulumbaganyi obwagenze maaso n'okuba nti bwakoleddwayo ne Tel Aviv ebirala nga byongera okuba nti obaoliawo bitambula. Strait of Hormuz amaato batandise okugenda maaso n'okwekana nti obaoliawo bagakuba kubanga Iran erangiridde enteekereza kintu kyonna kulabika nti obaoliawo akadde kano kiyita mu kitundu ekyo ekiyitibwa Strait of Hormuz mu mazzi bagaddewo dda. Kale weebale goberera. Salamu Arabic Medicine bagamba nti Salamu Arabic Medicine nzijanjaba ya Kiwarabu eddagala balikuleetedde okuva mu miti egy'enjawulo. Eddagala lijjanjaba endwadde enkambwe ezirumba mwana Adamu bakuleetedde eddagala erya ulcers eza stage zonna ezizimbye olubuto ulcers z'omubyenda. Salamu Jerry Kizigo kigenda kuyamba kirina emigaso nkuyanja mu mabafu n'ebirooto eby'entiisa endwadde ezitawaanya olususu n'emigaso emirala mingi. Weekwate Salamu Jerry. Salamu Sipure nayo nnungi nnyo mugyetanire. Genda wali ku mulyango okufuluma paaka empya oba ekyengera ku Orange City noti 757 816 ofune Salamu Arabic Medicine ku noti 757 816 noti 8 922 ojja kubafuna bulungi. Emirimu abasobola okuvuga bodaboda ba supplier ku myaka 18 ku 25 mwetaagibwa ba market ya mwetaagibwa female shop attendants Mero Baker trainees ngamanyi Oluganda Oluzungu oba Olulimi lw'omu Western ng'osobola okusoma okuwandika ng'oli mwesigwa wamala sini okunoba sini omukaaga kijja kuyamba okufuna omulimu. Osobola okuwhatsappinga okusaba kwo ku noti 776 416 teekamu okusaba kwawo. Osobola okugenda wali enansana ku kibulooke wali woofiisi okuliraana Shell oba n'okuba ku noti 757 noti 593 noti 757 noti 593 wajja kubafuna bulungi. Musawo Janati agamba nti agenda kuba akujjanjaba Dr. Janati